Yes, muganda wange wasibyotya wasizotya. Gwachatu ekumideko eno bagita Endiinzi TV. Omulunyankule gino bagita Endiinzi TV. So muganda wange. Today niza gamba aha bantu abokwenda kwija aheru omu bike rider. Tubadde ne mukwano gwaffe wano e Qatar ngavuga mu Tarabati, mu kampuni ya Tarabati ngakola delivery. Naye ekyennaku nnyo nti yatuvudde ku maaso n'afa. So muganda wange gw'oli eyo oyagala kujja mu delivery jangu ng'omanyi nti ebintu si byangu mulimu okufa mulimu n'okuwona amagezi ge nandikuwadde nga gwe tonajja wano wabweru ngakyali mu Uganda webala ebyokujja eno naye ng'oyagala kugira mu delivery muganda wange wandibyesonyiye n'ofuna emirimu emirala mwe muri eyo muti emirimu gya kirina muti egya steward naye nga gy'emirimu emirungi gyegisinga kati kubeera obulungi ate obeera seefu nga n'akamera ofuna naye waliwo ekintu kye mutamanyi nti aba delivery bafuna akamu asatu namwe mukimanyi bagira mu bino bisupply baba bafuna akamu ago asatu ate nga ba kirina ne ba steward babeera mu kakadi kamu n'ekitundu baneekata mukimanyi kati gw'okujja n'oteeka obulamu bwe mu matiga lwaki tojoyininga nga kirina oba steward obeera seefu naye bino amakubo genda temugaita ge Kampala ag'embalala ageguru gano makubo magazi ate muruka ntono zibeera zesanze zona nga ziduka budusa abaana banagiye musi bana zijipu balina ziraputa zikaba bukabi kati gw'oli eyo yagira kuleeta obulamu bw'omu matiga tuli wano kubabuusa abamu muyinza agamba mwengagiye muli yes nze sivuga delivery nabyegezaamu nebinema nga nze nendaba nti ngenda olunaku lwe navugamu lumu lwokka baali banzisi neŋŋamba owaayi okufiira wano kambireke kati gwali eyo ogamba njepikira pikinje manyi yes n'abavuga wano bazimanyi naye abaana bafa emirambo bagizaayo emirala tebagizaayo abaana bamenyesa amaguru abamu bafunyiza accident bana kye barigasa famire zaabwe kurwa delivery wano bwoba oyagala kujja mu delivery jangu ng'omanyi nti ogenda vuga moroka naye nga si piki tori aroni nti ogenda kujja wano nti ovuge bike so muganda wange gwachatwe kumideko kuno kulabula emirimu gyegiri gya kirina steward a waiter waitress emirimu gyegiri kati gwayagala kwemenya nti ogira mu bino ebima delivery weta wanyira bwerero ojja kufiira bwerero abalala tebafa bawona naye uyu katonda yabakuteko kati gwe bobodi eyo oyagala kujja muganda wange kurotya funa emirimu emirala nkujuguza nti nogiyita Endiinzi TV bambi mbasaba musharinge mulaikinge ate musharinge musabusikuraibinge eno ngenda bena ngamba tuusako buli kimu ekifo wano e Qatar abantu abalimba nti emisaala miyitirivu ku sente butono katonda bankuumire.